gange nze Kingi Akram nga nze president wa Wildlife Adako eno Bagitambale Secondary School era nga eno ennimiro yaffe eno twasalawo okugiyita Botanical Garden yaffe nga twagala okuddamu okukomyawo emiti gyaffe egyali givudde mu eno ennimiro ng'emyaka egyayise we gyali twalina emiti mingi egy'ebika bingi nga ffe ng'abayizi nga gituyamba okusomeramu naye twafuna obuzibu emiti egyo ne babeera nga bagitema okugikozesa ebintu ebyenjawulo okufunamu enku ez'okufumba wanene ku ssomero n'ekizibu ekirala kye twasanga nti essomero lyaffe ino nga olaba tuli abaana bangi waliwo ebintu bye twali tetusobola kubeera nga tetubirina nga olaba amazzi naye twasanga obuzibu nti obucupa buneeno bwali tebalina control nga bagenda babusuulasuula buli wamu kati ffe ng'aba Wildlife Club Mbale Secondary School ne tusalawo okufuna engeri ki kye tugenda bukozesa tugenda abeera nabo butya mu ssomero lyaffe. Kakati ekirowoozo kineeno ekyokufuna obucupa tubukozese ekintu kineeno ekyokubwetolooza ennimiro yaffe eno saakirowoozaako ng'omuntu wabula twatuula ngaffe bammemba ba Wildlife Club Mbale Secondary School ne tugamba tubadde tutya n'obucupa buneeno okubeera nga tuziyiza okubudampinga mu ssomero so ne tutuula ne tubukuŋŋaanya ne tugamba kati obucupa bwo tubufunye naye mu kubufuna tubukozesa ki ne tusalawo tubukozese tetusobola bwegobako kyekisooka kubanga tubukozesa ne tugamba kati katubuyeyambise okubeera nga tubukozesa nga ekiziyizibwa abaana okubeera okujja mu Botanical Garden eno engeri gyeri nti eri under renovation nti senga twagireka nga eri open bandibadde nga osanga ekigendererwa kyaffe tetwandikituuseeko so yengeri ye yali main reason lwaki twasalawo okukozesa obucupa obutali rather than materials endala kubanga buno kaŋŋambe bwe tusinga obeera nabo mu ssomero tunywa amazzi n'ebintu birala bingi so twali tulina okukozesa bwo bwennyini okubeera nga butweyambisa mu ngeri eno. My name is Negesa Jovia, a student of Mbale Secondary School, and this is Wildlife Club Mbale Secondary School. We are here to introduce you to our botanical garden. This is our botanical garden that we actually came up with. This is actually to implement in the members and the students of the country about what the environment is all about. We are here to talk about the environment because we see that this botanical garden just earlier, in the earlier years, we had the botanical garden, we had all our trees here, but unfortunately all our biodiversity has been lost just because of cutting down of trees. So we are trying just to gazette this place so that we can come up with different species of trees. When we come up with a different species of trees, this can be medicinal trees, and these are going to help us in carrying out the different environmental practices, such as when these trees are held in our community, we are going to make sure that all the trees are going to help us in the rain formation, and this rain formation is going to help our crops, even the ones in the surrounding communities. This is going to help the rain formation and also reduction in the accumulation of the carbon dioxide gas in the atmosphere. Yes, this project here is also solving the problem of pollution. We have seen that in our environment and outside there, people are drinking what they drink. People are using plastics in the different ways. As you have seen, the different project here was started out by all the members. We came up with this project just when we looked out from the environment and all our surrounding, as you can see in the school, we came up with this project and said, no, as the Wildlife Club, we know that we are conserving for the future generations. And therefore, what are we conserving for the future generations? If we do not care for the environment and what impacts are having the negative on the environment. And therefore, we say that if we have these plastics being renewed, being put into good use, then we shall have our environment into good use. As you can see our environment, as you can see our botanical garden, it's not that finished as we are trying to level out our botanical garden as the soil is being leveled so that we can make sure that this garden here is filled with a lot of species, and these species of which I first said they are going to be of medicinal process, or they are going to help the environment even in their daily
health problems are going to be solved. And therefore, when we have all this, we are going to make sure that we live in a very conducive environment with everyone around us. Kakati obucupa buneeno nga tetunnabutandika kubukozesa mugaso guneeno gwe mulaba bwalinga kwegamba nga mu ssomero lyaffe bungi ne twasooka n'ekirowoozo nti obucupa buno senga tuba tubukozesezza okola ebintu ebyenjawulo okuli dustbin ngamba abaana mwe basuula ebisasiro so ne tugezaako kujja ne ideas ez'enjawulo ne tugamba obucupa buno ekitegeeza tusobola obukozesa okukola ki okola dustbin ne twagenda olaba ekya dustbin tekimala ng'era obucupa bweyongera ku multiplying in number so ne kitubeerera kizibu ate kati okubumaintaininga naye nga bwe twatula ne tugamba dustbin zeyaka tezimala twesaana maybe tulowoozeeyo ekirowoozo ekirala ekinaayongera okubeera nga tulinyira ddala obucupa buneeno ku nfeete ku ttaka lyaffe so ne tugamba dustbin yes weeziri naye tezimala kulwanisa enkozesa ya bucupa mu ssomero na kubusuulasuula buli wamu so ne tugamba ne tujja n'ekirowoozo ekirala kineeno ekyobukozesa okukola ekisenge okwetooloola botanical garden yaffe eno. Amaanyi abampita Kingi Akram, President Wildlife Mbale Secondary School. Wamukwe Bruno nga nze Assistant Patron Wildlife Club Mbale Secondary School. Fe nga club ya Wildlife Club Mbale SS to trying nnyo like to lift people's talents and probably to always be supportive mu ngeri emu oba endala. Kati ekintu ekiri abaana baffe balaba obuzibu obuli mu ssomero lyaffe of course ng'oggyeyo ebyobuveera waliyo n'obuzibu obulala obw'obucupa kati nga we mubulaba ssaawa zino kati abaana basooka ne bajja ne bakaminga up nekye tuyita dustbins but again bwava mu gundi mu bucupa kati olwavaawo still obuzibu bwali buli kweyongera oba okupollutinga environment yaffe nga Mbale SS kati abantu abaali basomeddeko wano bajja kugamba nti ekifo kino kye tuli mu ssaawa zino kyali kyekifo ekiri like one of the most beautiful places at Mbale Secondary School naye kati kyali kibadde kigenze nga kifa kati bajja ne idea eyo ekyokurevivinga kino ekifo kye tuyita botanical gardens kati mu ngeri ey'okujja ne idea bagamba balina okusooka okukifensinga balina okulaba engeri gye balina okukifensingamu nga they also look at like trying to conserve the environment kati kokujja ne idea ey'okufensinga okukozesa obucupa buno kati okujja n'obucupa buno nga baagala ba reviving the green nature of Mbale Secondary School abantu abasomerawo gye baali bamanyi ye idea yennyini gye bajja nayo era tuli just mu ntandikwa tugezaako kukimakinga ebeere so awesome kati ffe twagala ebeere tugiyite 5-star botanical garden ku Mbale SS kati genda kubeera kifo nga kyamaanyi nnyo nga n'amasomero amalala gajja wano ku benchmarking agambe Mbale SS yajja n'ekintu kino they come and benchmark and say how did they make it bakikola batya so that we also share in order for us to improve tubenga tu improvinga otulongosa ebyobuwangwa o ekitundu kyaffe nga Mbale City n'eggwanga and then probably n'ensi yonna at large ekyo kye tunuulira. Kati ffe ngaffe tulina endowooza nti omwana involvinga him or herself mu project ng'eno tasobola sigala kyekimu ng'omwana atuula mu kilasi yokka nasigala omwo okusoma ebitabo chemistry biology n'ebirala omwana ajja ne idea eno still asobola okukozesa eno skill awantu awalala na surviving in one way or another katugambe tuli kwogera mu kusimba bino ebintu nga fence omuntu asobola okwetaaga nayo coming up ne fence it might not be for plastic naye still esobola okubeera ya plastic omuntu ayinza okujja wano na appreciating idea nga naye ayagala bamukolereko idea weti ewaka ewuwe kati omwana wagwamu eyo chance believe me ajja kusurviving awo ekifo kino kyekyali kisinga biseera ebyo ng'ekisinga okubeera ekirungi ennyo nga mulimu ebirime ebyenjawulo ebyobuwangwa ebyenjawulo mu ngeri nti n'abasomesa biology ne agriculture bali tebeetagisibwa kugenda wabweru w'essomero
okufuna ebintu ebyo balyoke babikozese nga baali babifuna wano kati bibadde bigenze nga biggwaawo kati Wildlife Club kwe kujja ne idea eno okurevivinga ekifo kino era kye bagezaako okulaba okukola kiri nti bagezaako okurevivinga ekifo nga like planting all the local plants ebirime ebyobuwangwa babizeemu so that in case biba byetaagisibwa mu ssomero okukozesebwa mu ssomero basobola obifuna muno si kugenda wabweru iyo ye kati nga Mbale Secondary School nga wembagambika mabegakaawo tuba tugezaako ku bringing what we call innovativeness and creativity kati tulina ne curriculum gye tuyita new curriculum elimu O level kati curriculum eyo ekintu kyesinga okutunuulira kwe okujjayo like that creativity within a student kati okuyiiya oba obuyiiya in one way or another kati ffe nga ba patrons we looked at supporting these particular learners. You're welcome to Mbale SS. I am Haitha Sarah, a teacher at Mbale SS. I teach geography and at the same time the Patron Wildlife Club. Here where we are at Mbale SS ground and we are at Botanical Gardens. In the history of Mbale SS, those of us who have been to Mbale SS, who had been to Mbale SS earlier, realize that where we are was a green belt. It was a botanical garden which had numerous plants varying from the big trees up to the medicinal plants, even creeping plants which were all over. The OBs and OGs of this school will testify that this was a very beautiful area and a very important point of conservation. When subjects like biology, agriculture wanted some plants for teaching purposes, this is where they would get their teaching aids in form of plants. Now, where we have reached, the environment has been degraded so much, not only in Mbale SS, but all over. And within school, in a school setting, we deal with young children who are actually the future generation. And where we are, we as elders who have ever benefited in a green environment have a feeling that at this space, if we just look on things going that way, we may not have a good survival in the future.